ate mwatu buli lukya beeyongera okuzuula ebituufu ate mwatu ebigenda maaso mu ggwanga erya Uganda nga jeno Yoweri Tibabura Museveni ayita mu musajja w'ekiryowa kiwanuka eyagenda ate mu United Nations Human Rights Commission okubaako ensonga zaatesa n'okudefendinga eggwanga erya Uganda nga bwe litatyobola dembe ly'abuntu na kutulugunya BanaUganda ate mwatu akakiiko kano kagenze okizuula nga bino byonna omukulu byayogera byali bya bulimba era bagenze okufulumya ripoti nga bagamba nti tugenze okukizuula ng'eggwanga erya Uganda ate mwatu lityobolera ddala eddembe ly'obuntu basiba bawamba BanaUganda mu drone naddala abali ku ludda oluvuganya gavumenti eriko ate ng'ebyo obitadde ku bbali abantu bano bwe bakwata omuntu bamutulugunya abamu bafiridde mu tocha chambers zaabwe zino okutuuka ng'ate mwatu famili zaabwe abamu tebamanyi wa jeziri era ate mwatu mu mbeera eyo bagenze n'okukizuula ng'ate mwatu Uganda ejjuddemu zi safe houses ate ziri ezaalagirwa empitirivu naye ng'ate omukulu ono kiryowa kiwanuka yavaayo ate mwatu n'abakakasa nga Uganda bw'etaliimu yadde ne safe house n'emu era n'abakakasa nga ne paalamenti bwe yavaayo n'egenda n'enoonya ku zi safe houses ezo ate mwatu n'etalabako yadde n'emu bano baamukakasizza nti safe houses nyingi mu ggwanga erya Uganda mwe batulugunyiza BanaUganda abamu okutuuka okubattirayo bino byonna ate mwatu abazungu bano aba United Nations ate Human Rights Commission be babizudde ne bagamba era katweyongere okukola investigation zaffe eziri independent tuzuulire ddala ekituufu ekigenda maaso mu ggwanga erya Uganda olw'ensonga nti tufunye interest otegeera ekituufu eki happening side eyo nga tuvudde ku bino ebyokutuwa reports ng'ate mwatu tetwetuukidde byebyo naye nga byonna abasajja bava Bobi Wine impact yeyomukulu oyo Bobi Wine okubanga ate mwatu ataddewo ka pressure wo abasajja kati batandise okutegeera ne bagamba twetaaga tutegeere kituufu biki ebigenda maaso mu ggwanga eryo PROJOURN media likinga commentinga era subscribinga.